Well, whoever, welcome to Crouch Media. Thank you for always subscribing and, of course, commenting. Following Gabu Chimichi in the Banga Chitamba Blondo, we are watched with photos and videos. Zamwana Mwanakubaita M. Gashumba, Inga Ono, Amaniki Dwanyonga, Shoshalaiti, Atinga Akura Ku Radio, Ne TV, Yakura Ku N TV, Nagenda Ku NBS After 5, Kakati Nga Akura Ne NRG Radio, of course, in Nakasero Nenga. Before now, you know, about videos in Ezobu Sevun, Ali Ne Bawe Rickman, Nga Veki Singa, Nokubanga Ali Mu. Kulaga ebitundu by'ekyama ebintu ebitambula wano ku social media saawa zino era ng'abantu beebuuza ki ekyaviiriddeko omwana muwala zino naye nga kigambwa nti omu ku bakyali be batakwatagana nabo right now embeera yamule oli yavuddeyo n'abanga ate asharinga ebifaananyi bino oba video zino eza Sheila Gashumba ng'ali ne bawe oba ng'ali bwereere. We are yet to find out ebidirira ngate tuchagenda maso kufollowinga issue na inga mnaye ebiri ku Gashumba Sheila sibi ebirungi ebiri. My name is Richard, an ambassador. Thank you for always watching.